Est-ce que Billy? Mutele vunkwa nizanyi na kuzo mwezi ya bili mulimu mwezi kwa januari mwaka bili kumina mwenda programu esu bili buliwezi wela sawa nya eva egobibu mari mudiro lio wenyini okogera kunsonge zinja ulizige na maso mugwanga lia Uganda. Echo chino echo wano kwete de wade bango bila kumukuto kwa social media nuza mchilabi ulayo tuwa gatu discuss mwa tuwa gaya kunsonga yebi enji giriza bingi ebige na maso mubi enji giriza nenga sina agenda yeo kankusabe mkubuze ko ilanko waze jotu suza kengalo echo chino echo lwalero era ubanga obadde kudo TV kuva kumachao kutusa program weno wejide chironji nyo ateida echenkizo wogenze maso kubela ngoteka munkola ewe njini vye tukule etera vye tuku amauli ya genja uroba vye tuku informinga ne tuku igiriza ne tuku somesa chironji ateida ufuki ya dara omuanguzi ateida owenkizo Fedota TV tugamba tukole January up to January tetuchi usamu chetubati tunuri la kukole ya dara kutukubiliza okukola tuleta emiramwa ejenja uro muprogram weno ejevi ufuzi ejili social over ejikuata kogungo mtu wabrijo embera zo zenyini ebyenfuna sako n'ebintu ebyenjalo kasita byanga bi stimulating ababi influencing a public opinion and public debate so tuleta abantu ebyenjalo so kubaganya ebirowoozo ku miramwa gino nena we kenyini so kuyita ku mukutu gwa Facebook Twitter no kubaganya ebirowoozo Delta TV Uganda sako ne WhatsApp eno bajja kuba bagikuteerako as far as the conversation is over the theme are concerned over the themes are concerned so kwa nawe okubaganya ebirowoozo abadde bangoya ku Twitter ne Facebook oba abadde bagoya emikutu gyaffe studios ngenda kubanga okay tufunamu okwokuwaya okw'enjawulo okuli inspiration oba okuzaamu essuubi basically eri abantu mwenna abagwamu essuubi as far as education oba ebyenjigiriza bwe biri concerned manyi abantu bangi nnyo abali eyo abayizi ssaako okay n'abantu ab'enjawulo nga wamala okusoma oyinza okubanga nno ebitabo oba okusoma oyinza okubanga kukunyira zizo banga toyagala ddala nakuwulira kukusoma naye mu programu yolo njagala otuule okalire omanye kiki ky'osobola okufuna mu kusoma tulina abantu ab'enjawulo be twegomba betujja tulaba naye abasinga nabo babeera nga bayitako mu ssomero ate obanga bakugukira ddala ebintu eby'enjawulo Echo kino no echo lwalero nkyazza yes mwana muwala yasinze Makerere University that is 2018 abazze ba following a graduation ya Makerere University mwa ndoza bamutegedde ddala ya azenze nkola ekintu ekyenjawulo okumanya abantu baneno gye baggwera tulaba overall oba best students mu myaka egy'enjawulo naye ng'ate oluvannyuma bamala ne bava ku map tugenda kutunuulira ye ng'ono what are her strategies oba biki byagenda okubanga akola basically okumusigaza nga ali relevant ku job market kuba kati emisomo gyawedde naye mbadde ntunuulirako basically nzo okubanga emabegoze okay tobitegeerako ebimukwatako ya aze a championing in different levels of education mu senior form Mbogo High yafuna first grade that was 2012 and form 6 Kumbogo High nafuna 19 points atera nga Makerere University stroke mobs yesoba ku Makerere Business School yabadde overall student nenga obubonero bwe yafunye bumufuula nantamego oba nambeemu wa Makerere University mu mwaka 2018 abasawo ne banyamba nizanye programu esibe bili era muzikiriza nyanize namuwaya Hajara Ali mukanizanye ndozo oli bulungi ni bulungi nnyo alhamdulillah katutandikire just being precise njagala onyinyole munayuganda how you feel waba uli okubeera nga wa champions wanga gwe yasinze bayizi bano ku Makerere University mwaka 2018 mpulira bulungi naye era lye ssanyu lye mpulira naye era mu lufunzo obutoogera bingamba nabimanyira alhamdulillah wabimanyira from form 6 form 4 kati ozobikola bino si bipya si mawulire nnyo naye era tulina okusanyuka kunze si mawulire naye tulina okusanyuka okulaga nti kirungi okwebaza mukama Njagala producer nga nze ku kifaananyi kiri na screenshot njagala okulaga omuntu gwe kyoyita nti ekitali mawulire 4.94 abali ku universities oba abali ku campus 4.94 ndoza mukitegeera nnyo that's a first class honor gwe kyogamba kino si mawulire 4.94 oli omu mu Makerere University yakikoze era gw'ogamba gano si mawulire naye kisanyusa naye si mawulire nti tugenda kuddaawo tulekane tuzine kubanga
bintu nga onabera ekintu ngo okisuubira. Ozochikola and you expected this? Yes, I expected it. So I'm not surprised like eh changu deko sikitegedde nalinga nkiraba era nkiraba nti nkisobola. Omunayuganda oba omuntu omulala akulaba yandiyagadde okumanya biki byozze oyitamu basically okufuna kinene okufuna kubeera nga gwe overall oba best student Makerere University biki byozze oyitamu? Okusookera ddala kutya Mukama Katonda. Kubanga bw'otya Mukama Katonda alaba nti omuddu we tasobola mukkiriza kukola ki kuva ku kkubo ttuufu. Ekintuusizza wano nti obeera awo n'ogamba kati ekisinga nti ekisinga okulemesa abaana okufuna oba ezo ze nfunye basoma. Naye okubeera nga otya Mukama n'ogaana naye ekintu alamu ndongo kyekyaki. So n'ogaa kankwata ebitabo byange ngende mu library nkoleki. So gozze okulembeza okutya Katonda oba okutya Mukama? Okutya Mukama, kuwuliriza bazadde nakumanya ky'oyagala nakuteeka mu maanyi. Kaba osobola okumanya ky'oyagala naye n'otateekamu maanyi ago. Naye ebyo byonna w'obigatta wamu ensonga lwaki ndi wendi oba nafunye ze nafunye. Okay, so bino ze obikola over the years kuva form 4, form 6, form 5 wonna ze obikola consistently. Ng'otya Mukama Katonda. Ng'otya Mukama. Tutunulire basically kucha on the university level biki byokola kuba bangi nnyo ebintu byokola ebyokusoma ebitabo lecturer abasomesa y'omu ojja kwesanga course mbadde bangi abagikola biki byobadde oteekako effort okulaba nga ofuna zinene okusukuluma ku balala ku university level. Research na butanyuma bitabo. Okunoonyereza. Yes, kunoonyereza kubanga ng'omusomesa ayinza okujja mu kibiina. Ku lunaku olusooka omanyinza ku university gye mbadde ensomera nti semester weggulawo ku lwomukaaga kumanda omusomesa aba mu kibiina. Kati abaana nga balina kitya university wiiki esooka tuba mu kuwummula. Naye nga gw'omanya nti ndipoti nze ku Saturday ku mande nina okuba mu class mande ekiro ba mu library era ng'oba ogenda ne bakusonga mungera tulamu ng'obutebe bukalu. So from the word go nga ntandikirawo okusoma newe luba lupapula lumu nga ntandikirawo olusoma kyekyo ekinyambe kyebaba mugambye nti bangi basoma naye tebakifunye kubanga basoma kaseera kakolaki kasembayo naye yajja ng'enguguyo ogisiba oti tosobola kutuuka mu kkubo engugu neekolaki neegwa kubanga ojja ogipanga mpolampola wooti weetuukira waggulu ng'enywedde kati engugu ngisiba enywedde kuva ku ntandikwa. So gwe semester oba omwaka we gutandikirawo nti muzeeyo ku university gw'otandikirawo tolinda bya bibuuzo? Sirinda bibuuzo, sisoma bibuuzo nga nsoma bitabo. N'omusomesa kyeyagambye nti kino mukyogereko mu kisomeeko ng'akonka n'otinga nga ngenda mu library nga bambalooza naye kaakati gwe osoma n'ebitakukwatako osoma byaki ng'ola omusomesa yatutumye ate simulalo ate bina ebibuuzo mujja kukola ki mujja kisanga era nga kyaddaaki ekirabo tekiri mbeera ng'okikola ki ng'okisangayo kati eyakugamba nti osoma ebitakukwatako naye n'alaba byasanzeyo ebitamukola ki ebitamukwatako eyo. Okay, n'ojja kwesanga nti era waliwo bayizi banne abalala abazze bakola ekintu kyekimu nti atandikirawo ku day one okubeera nga asoma ebitabo bintu ki ebirala by'olaba ebikufudde ow'enkizo okwawukana ku balala ng'ovuddeko ekyokusoma consistently? Discussions. Na ku discussions nabuteenyigira mu bikoosi. Mu bikoosi ebyo ebyatugende twekalakaase n'omanya ni mukwano gwange n'omanya mukwano gwange tugenda kukola ki oli bwajja n'akugamba ekitakwatagananga omuga ago omukwano gwaffe kukoze eki guganye nga nnoonya egyo emikwano era ku university bakwano bange mbamanya ku ngalo nti tosobola kusanga nti oli amanyi oyinza okuba omumanyi naye nga nze sikola ki nga sikumanyi. So kwewala bikoosi, kudiscussinga, research, kwogera n'abasomesa, kubeera ku binkwatako. Manyi ku university tugenda ne tukolayo ebitatukwatako. Naye nze kumanya kukola binkwatako. So gw'ozze tewenyigira mu strikes ez'enjawulo ze tuzze tulaba nti tuyinza okuba nga tetukavalinga naye nga mu background obeerayo. Kyaddaaki oyitayo at least oyo twamulabako naye nga newe ba striking era nga nkwata bukwasi bintu byange n'enzira ewaffe bwe balimaliriza ndikola ki ndikomawo n'ensoma. So omuyizi omulala asobola okubeera eyo nga yeebuuza ebintu bingi esayinza okuba nga naye abikola okutya Katonda akikoze everything asomye akoze buli kimu ng'akikoze kiki ekirala ky'olaba ekisobola apart from okufuula omuntu oba omuyizi
owenkizo nga byonna byonna abikoze last moment asomye ebitabo akoze buli kimu waliwo ekintu ekyenjawulo omuntu kyaba agwanidde okuteekamu okumanya nti wano if I do this nsobola okubeera nga ntuuka ku buwanguzi nga ggwe ŋŋanze ekibuuzo kizibu kubanga era sigira kugamba nti oba kyoba ki naye era erudda kisinziira ku gy'ova ekyo nakyo kirina contribution ku nsoma y'abaana kuba era tusomye n'abaana abagezi nga bangi naye ng'ogenda okulabamu nti olw'okubanga eri eka tebaliiko amu encouraging kusoma tewaliikamu amukubiriza nakyo kikulu so ng'asoma naye ng'amala ne woba osoma bw'oti n'ojjukanoga naye waffe teri anfaako ne kati nze bazaze nga bakugamba nti tukutumeyo kolaki kusoma ojja kugenda ozannyo zannye naye at the end of the day you come back home ojja genda ostriking okuba eddirisa naye kyaddaaki era bajja kukomyawo ewaka so n'abazadde okubuulirirako abaana ne babagumya omutima omwana n'agenda ng'agumye kuba ayinza obba omugezi naye oba toli mugumu nga teweesibye bbiri so akola kyenakoze eki So now you're the overall student Makerere University over the business computing. First omuntu yandiyagadde okumanya business computing basically kiki mba omuntu bwatuka ku market bakatala abagenda kukola ki? Abagenda kukola binene bingi kubanga course mpya kyova ateri ku universities ne Makerere teriyo. Course main campus eri ku MUBS. Eri ku MUBS woka. Ne ku MUBS oyinza okusanga eri ku main campus bali just introducing ako other branches. So, course mpya nti nga bw'ojulidde business, then computing. So, tugezaako okuggyawo eno enkola ya business ey'enkadde ey'ebitabo nti okubeera ku bitabo. Ku bitabo ogatta kino eno ogatta kino ne computer okubeera nga just computer muntu kutuulako awo n'azannya game n'amatatu. So, tukwekamu kutabula kirungo nti business oba osobola ogikozesa ku ki? So basically business computing moja like moja business okuva ku bitabo okudda ku technology okudda ku computer. Ku computer. Oyinza kwesanga abayizi bangi simanyi namba bwe yabadde nalabyeko kwinabe nakyo like Miss World Africa nkiwamu abadde bangi kiki kyosuubira kyogenda oba strategies zoyina okubeera nga osukulumako osigala oli relevant okubeera nga away from academics but now on the job market biki byoluubirira okubeera ng'osigala oli relevant mu business computing first of all choosing the right job choosing the job that I want not what the employers want kubanga ogenda computer ngambe hajara nkuwadde omulimu beera assistant wange naye nga course ekola ogwo omulimu gyeri so okusigala nga ndi relevant to the market I have to stay in line with the course gye nasomye n'okumanya ki kyenjagala n'okurespectinga omuki omulimu gwange kati engeri gye ngenda okuba nga ntandika butandisa gwe gundiisa mba siina kukyerabira so basically oyagala kukola ki mu business computing business computing kati specifically na specializing nze mu networking era saawa eno amana associate kuba era ndi Makerere ndi kusoma CCN embeere professional omukugu nga bwompita noŋŋa nti nyongera ekizimbe kya Muganzirwazza ku kyapaaka enkadde mu ddakiika emu mba nkoze eki nkuyonzeeyo tutunuulire abantu bangi nnyo abantu ab'enkizo oba abantu abali best overall ojja kusanga bangi nnyo ajja ku laka ajja kubeera ng'ayayaanirwa nnyo ojja kulaba kampani zimwagala onamwagala onamwagala I think by now era companies oba abantu bannya abakutuukiridde like si bwekiri ogenda ku keeping otya on right track okulaba nga you make the rightful decision okulaba nga you go awantu w'ogwanidde ddala kuba bangi abakwetaaga naye nga nina okusooka nendabira ebisaanizo kati engeri gye ndi nti ekintu kino sikimanyiimu nnyo one I have to get my parents guidance ne lawyer kubanga kakati zino kampani bafuga bagezigezi nange mwenyini okumanya ki kyenjagala so ne waba mpise n'ogumpa sisobola kugabaga minja kukola nga sosefuna their what their guidance first it is up to me okumanya nti this job is good nakati since ninayo abansingako abaludde mu kintu kino waŋŋamba nti awogenda nja kgenda naye n'ompita noŋa nti sooka obeere minisita nga tannaŋŋamba genda tondabe tutunuulireko like nekirala kyenawiddeko nti Makerere yakuretaininze ogenda kubeera teaching assistant
era mu course yem business computing. Mu course yem kubanga bakuwa kyosomye. Kyosomye tebasobola kuwa kyotasomyeko. Ne baganti jangu osomese food and nutrition nga tobadde omanyi bya keyboard. Business computing, okay. Yes, so bakuwa course units zobadde osomesa. Zobadde osoma mu gulonda munoga nti eno njasobola, eno njasobola, eno sijasobola. But are you okay with that okulaba nga abasomesa bangi nnyo essaawa eno twogera bali mu kwekalakasa buli mwaka ya in ya out babeera mu kwekalakasa? Are you okay with that okubeera lecturer? I'm not okay with that kubanga ekyo ekifaananyi kikyamu. Ekikyamu kiikino nti abasomesa kati nga olaba abaana bekalakasa, abaana abayizi bekalakasiza mwenamwena babatwaliramu. Batutwaliramu. So just kye twetaaga kwe kuggyamu ago amagye amafaago agatuleetera ebizibu. Ate kya like nze ku university yange gye nsomera mazeeyo emyaka esatu. Naye nga sikiwo baalio kiwuliddeko nti mobs tetusomye. Ebyo biri wali emakeere engeri gyeri ennene and management somehow ntono. Nti kiba babalemererwa okulondoola. So beetaaga okulondoola ne batuuka ne gamba nti gwe kino bwe kiti ne bwe kiti. So kati bino tobisuubira nnyo ku mobs okubeera nti bijja kuaffectinga. Sibisuubira nnyo kubanga principal waffe ataddemu amaanyi mangi. Ne grooming y'abasomesa. Mobs ensonga lwaki tebeekalakaasa y'eno. Nti bajja muffe abaayo. Kati nga nasomerayo saalaba strike. Lwaki ante nstrikinga okulemesa abaana abalala? Anti embeera eyinza okulemesa, eyinza okufosinga okugenda kyo. Oba wagimanyiira. That is why siku mobs tebasobola kuwa busomesa naga. Come and we orient you. Reason being, you know where the washrooms are, you know the classes, you know this lecture room and the other one. But I'm not so sure, but at least Makere outsources some activities. Ne bajja professor gundi ejindi, ne bajja naye ffe kabere doctor oba professor. Bomga professor not amnaga wasomera, naga I studied from here. Tuvola manti niba bate bamusasudde asomesa akimanyi omusaala gujja kukola ki gujja ebintu tebabigwamu bwe aba yakyagala. There is having passion for something, having mercy. Just imagine that mwana wo yalemeddwa okusoma mu kibiina nga ataddeyo obukadde bwe bubiri asome oli n'abuzanyiramu bwato. How would you feel? So passion ya kino y'okusomesa business computing ku mubuzi ogirina yamaanyi nnyo oli very okay with it. Era na discussing nga buli mwaka ojja kusomesa abaana bange ne magamba mwe mbaleete nja batereevu. Tutunireko ku inspiration side of it. Tulina abaana bangi akusinga ddala abawala bagenda masomero well and good, naye okusigala masomero ba staying in school. It's one of the hardest things to, between akakati mu education sector. Biki byo bubaka ki bwoyinza okuwa eri abawala okulabya dda nga basically babeera successful era nga ggwe bw'oli? Being successful is your choice. It's a choice. So they kusalawo just kusalawo oko. Teri akusalira kwanze, teri atula ona kugamba nga buli naku kakati munange kino kwa bayinza okugana nga biyita kuki ku mutwe. So being focused is something important. No manya chicho yagala na chicholi. Many university we come from different backgrounds. Wali abana baba gaga bavu kati go mwavo gera no muwana omwala ne wera bila. Nti ekikache wa mwegwachi kwati dechi. Bendera. Nodda kuona omwana omugaga gogendo zanya naye. Ye ne wata soma eka bayina yoti. Sent. Nata wajamu ya business hiyo kola. So, being focused and okumanya choyagala, no kumanya nti you a girl child, you a mother of tomorrow. You can't have your kids say mama te yasoma. Bakubuza mama wo yakola chyo like mama. Ha, tebyali birungi. So, bayina okumanya kye baagala ne bakituukiriza. Reason being, omwana omuwala asomye oba w'amaanyi nnyo. Baba balira ku ngalo. Era nga twalabye abaami ab'amaanyi mu ggwanga lino n'abakyala. Ugenda okulaba abakyala kati ngaabo ba mukyala Jennifer Musisi, mukyala Museveni, bakyala baki b'amaanyi naye batono, si be bangi. Era oba w'amaanyi nnyo kati nze ani atudde waneeno. So kiba kitegeeza nti kasita omanya ky'oyagala n'ebibala ebiri mu ekyo ky'oyagala ne gye binaakutuusa abajja kuyitawo. Tumanyi bintu bingi nnyo ng'era buli kintu bwe kiri, like it's part of humanity oba nature. Challenges tezibula oba ebisoomooza. Basically bisoomooza ki by'osanze kuba omaze okubuulira abaana abawala? Bisoomooza ki bye balina okusuubira nga ggwe byofunye on the way okwachivinga ekintu kino? One is happiness and excitement. Yes, mostly I'm talking about the university side, right? So owotuukayo ku university bingi antijukira enkuguyo gisiba ogenda weka. You leave your parents at home. So ne weerabira nti olina okwambala
noyita obwereere ne bakugamba nti ha wakula bulungi nuga kituufu abalenzi okutawaanya ne bakutawaanya ne bakugamba kino ne bakuwa kiri ne n'obivaako ebitabo n'obyerabira ate ku university what contributed to my success is starting from the word go era abasomesa batugamba nga nnyo mu kibiina ti kasitoli noona omwaka ogusooka tosuubirayo ku improvinga mu year 3 kati abaana bazungira wano kibuyaga n'abayuya mu mwaka ogusooka ne batamanya nti eri maaso totereerezaayo ennyumba tosobola kuba wansi nga teyanywera n'otuuka wagunolooza ojja gisereka so balina okwewala ebyo ebibayuzayuza excitement eyo n'omanya ki ky'olina okukola ddi olina kubeera wa mu budde ki n'ogenda n'okuba endongo kiro kiramba n'osuubira ojja mu kibiina ku saa bbiri otegeera omusomesa by'ayogera nga naawe ogamba wajja kusoma oba olina okumanya ki ky'olina okukola ddi mu kiseera kye So, like basically, I need to ask how best did you mitigate these challenges? Oba gwe nga kennyini wakola otya okulaba nga bino ebisoomooza tebikuteeka wansi okufuna oba okutuuka ku buno obuwanguzi wakola ki ekyo ekyenkizo okulaba nga like you're not let down. Ekyenkizo is listening to my dad's words, yes. And eddiini okunfuga n'ebigambo bya muzadde wange. Kati nga wenyambadde bwe nti nsobola ogenda kwambiyasi. Sisobola. Nga kyekigaana. Nga kyekigaana mbajja tyatabusi. Naye kati okwambala bunyogaana bandaba batya. Ne kati jabalamu nti nyambadde n'enviiri zigwa eno ku mugongo eno akasikaati kakoma eno of course teri kiŋŋaana kuyingira ki. Ambiyasi. So okutya Mukama kubanga eddiini Mukama. Okutya Mukama n'okuwuliriza abazadde. I think that is what I can say. That is how best I mitigated all the challenges. Tutunuleko kubanjaga tugende mu the last bit. Tutunule echa okubeera nga if you get an opportunity okubeera nga niranchi woyinza okuba wagifunye oba in the nearby future. Yes. You get an opportunity with the president oba omukulembeze w'eggwanga kuwabula ki kw'oyinza okumuwa okulaba nga ebya higher education oba basically Makerere University the top university in Uganda okubeera nga emivuyo giggwayo okulaba nga settlinga ngebeera at peace oyinza muwa bulote. First is improving the education sector. I can't say that it is so perfect. The sector itself? It's not perfect. At the university, right now, why I went back to school is because I didn't get enough. Kubanga, it is so practical. I think nae waliyoko. It's true. Kati nga bana kunyonyola kebo ya computer, baku nyonyola nti waya miofu ne waya, noka waya. Kati ncha wanampo, theory. So, kati ncha wanampo omulimu, nja basi chitegira. So, I think what I can ask in case I meet the president, Musabanti, we should try making our education sector practical. Bibelewo. Okay, not so much watching the movies. Na yo laba abazungu. Nti, abana yiba ingira yiba ti musomele mubagendo kusomela. Buli omwa ina kompite mli mas. But for us, nga tujitula kwa basatu uva na katigowo kuna atakute kumau seno. You lose the energy okusoma, you don't have what motivates you, so it should be more practical. Nabasawo baba we byaddala nti kino sala kino eno. So I think that will help us. Then, like in a few seconds, your final remarks or your final words to everybody watching, omuntu akulaba, ali omuyizi, abantu ab'enjawulo, your final words to them. My final words is, first I would like to thank my parents and the Almighty God and the university where I studied from for giving me all the knowledge. They say a bad beginning makes a good ending. True. Tell you, young man, you can be the best at that university. Because I can't tell you that I started off very well. Na ye just uina kumanya cho ya gala, no guma no ba mugumonti, you can make it. Believing in yourself. You can't ask me who inspires me, nengkuga manti, Oprah Winfrey, Michelle Obama. Who am I? Am I invisible to myself? And so kanuga nze mwenyini negomba nze. I admire myself before I admire anyone else. Teri agenda kunja galanga wene kolachi. Wene ya gala so mwe ya gale. Wemune ya galiza, mujja kuyaga. Wemune ya gala mwenga mwe, mujja kuyagaliza ebichi. Ebirungi, n'abalala bajja bagala. Webale kujahaja, but above all, njagala ko to congratulate you, because batono nyabaka, abawalo, abakazi bafuna. Abachieving ebintu ebita as far as education is concerned. Yes. Chigwande, chakulabira kondo uzeri abawala abalala.
Okay, ndoza abadde balaba segment yeno mwena abawalanda sakona abalenzi wana bavuka mwena ndoza there is a leaf you can copy from this okubeeranga nawe kenyini omanya how best you can mitigate the education problems ebintu ebyenjawulo byosobola okubeeranga okyusa mu kusoma ko ate nawe okubeera ow'enkizo okulaba nga wegombebwa ate era nga nawe at least kuba batono nnyo munaga nti studio wano wetuleeta at least tuleeta abantu abakoze achievement abakoze erinnya abakoze impact so just ask yourself wegunatuuka mwaka abiri abiri kino nabeera okituuseeko gw'omwana asoma wenabeera no tonaba kukikubeera nga okituukako ebyokwegomba ba Oprah Winfrey nga Hajara bagambye nze okuba nga osooka obizzaako abbali kuba nabo bennyini basoma so muteeke education oba mutwale education as the first priority oba okusoma okutwala okufuula ennamba emu siku ddate mu bintu birala wesibebi ekyagenda maaso kankomewo mu kitundu ekyokubiri tovaawo